Indubiso. Indubiso. Hala, nze bampita mukunja wa Beauty Fama mundobe sawa no program sisimuka wangambye nkukubireko. Banange webale kukubira. Webale kukubira. Kale nyabo nawe jebale. Wanje? Musanyufu okwogerako nawe. E nyabo. Bane sana kikiriza. Kakati. Tuinawo buzibu. Buzibu ki? Oba kati ndo kutandikirewa ina muganda wa tuna muganda wa Flamita Belinda yali mufumbo ewa bawe na janova wakola ki we yanova yanobera wa mukuru waffe amuita Mukasa bonange we yanova nga abeerayo ekyavaamu nga muganda waffe amupangisikiza ennyumba Mukasa Mukasa mwenye wa mpanga sisi nyumba tumulaba yewu wayo netuwebuza kati Mukasa sisi mufumbo abantu abo mama yomu tata yomu bananga abatu sina wa soachi kunyunyula tata yomu mama yomu kakati tuli wano ni mama wafe ni tata wafe ni bakuru bange tuwebuza Mukasa owinza ya buja wogu pangi sisi sabi Benda. Kati ye Mukasa alino mukazi. Mukasa talina. Kitwebuza yapangisa wachi. Kitegeera. Kati tulibeera liikirivu. Ne twagala bambi otuyambe. Omutulobeseze. Tumanye ekigendererwa kye kye kiki. Oba baafunamu obutakkaanya ne bbaawe n'asala w'anobere wa muganda we. Leka naawe. Okugenda ewa bbaawe tekinaamu buzibu. Ne wange yandise n'abeerayo. Naye mwanyinaffe watuukira omupangisiriza ennyumba waliwo awakeebuuzibwa. Kati ki kye mwagala okumanya nga famire? Twagala kumanya balina nkolagana ki esingako awo. Omulenzi y'ani? Ye Mukasa. Onaayogerako kati n'essimu gye wampadde y'ani? Ya muwala Belinda muganda waffe. Kati muli waka musirike? Tuli waka tusirise tulinze kivaayo kyonna. Maama waali. Tata wali ne bakuru bange we bali kakati mpaku tata tata akyali eri wansi bwe buzibu kale kale beerako tovaako bambi nkwegayiridde mukunje nyamba tukwegayiridde bwe mbufuna mukuwe mpozi atomumpagwa mulovesi omulovesi mungiyo yonna kati kuyogera nga mukwano gwa Mukasa kale kale beerako kale mukwano Mbe ya gula simu nzenji kutemu. Sibyo tano nyabo. Ulumi yosebo, sibyo te yosebo. Che chitambula. Che chitambula vigere. Mama. Wanji? Oliwa. Ani ono nanti. Olabi katontegede, nze Mukasa. Simu joku visiza nga njitegero gamba. Hey. Mwanyinaze, ogena wena nogonza akalobozi nze mbade sikutegede.
kulwa mkaga birthday yange. Choka ndi mwa ulira byogamba mwanyoko. Hai mwanyina ze mugambe. Nga necho okulala. Waliwo kaporoti akatundibwa. Tekali kukya apa nenge bisigadde byonna bilinda. Katobadde yaganka kugulira nze mwanyoko. Mbade njagala okeegulire oba okafunira akagula. Zonsesa kumpita mwanyina ze ngate bo. Ndi mwanyoko. Your call has been put on hold. Please wait. Ateho koro diya. Your call has been put on hold. Please wait. Wanji mwanyina omulungi. Nga ne baganda baffe bakitegeera nti tweyagala. Iyi baabisangawo. Baabitegeera. Tebasala kubanga baakitegeera. We no da. Tebaakitegeera. Ani yabagamba. Abantu tebaatulabanga. Tewali yatulaba naawe. Hey. Naye oba ekisira ni tuli kyejjirako wa tulina ku bakwita kweyongeza oba kweyongeza weno siri wala anti olwo tuba tugobawo ekisirani kati olwo nga tukola tutya nga biddamu ng'era we biddamu nga tugoba ekisirani ngera kyeyongerera nga muddamu nga muddamu nga mugoba ekisiraani olwo kirikoma ddi kikoma kimana ekikoma bwe kiyitirira naye munnange sikyali mwanyoko lwaki njagenda nkyuka mpola lwaki ekinasinga amaanyi kyetunaakola Oluganda olugyewo. Oluganda nja dumenyawo nze gwola nja funa lo. Ngolofa. Olugyo mundu menye. Ngolofa ki? Waayi waliwo ekisingana anti omuntu awamanyi waayi nobeera amanyi kwa nga tolozeza ku bisigadde naye bannange. Waliwo mwanyoko naye lwatagumiikirizika. Kubeera mwanyoko. Kati osobola kungumiikiriza. Lwaki? Owa, byangu. Bw'ojjukiramu engeri akasooda omuntu gy'okamiringusa kagenda tukakumumira nga kanyogovu omala okukamira ate ne kasigala nga kawoomerera mu kamwa bannaayi. N'ogamba ebisigadde kambyegaane ntwale kino. Munnange Oluganda lusigalewo. Yatenna. Penyawo. Onyiga biki? Nyiga biki? Gwa nyiga nzina kye nyiga. Nenda kuwabira mu kikanno. Ompabirira bwerere guma ugumi waliwo ekintu ekijja ne kisukka. Gwe? Oyogera ne mukunja wa BTFM oli mu ndobeso oli ku mwanyoko oyagala. Owosa kasoda ku miringusa. Mukunja ina amagezi. Olina amagezi? Gwatagalina. Nkubira simu yange mulundi gwa kubiri owulidde. Tokiddangamu. Gwe mukunja toddangamu kunkubira simu mulundi gwa kubiri kasimba amanyo ky'ovola bo wayeruukirira kinnabeeruberu kiri awo okwata ne mu kikebe olabika. Kalabe obadde oyingira mu byafamilia byaffe ebikukwatako omulabe omusi alikondobeso nyonyonyonyo kabule nga n'endobeso toddangamu kuba ku simu yange.